Okay, tuli ku Ugandan lifestyle. Mwe banyo kuwanga mtu goberera. Amanya nze waso Emmanuel. Mwe banyo kuwanga mtu goberera je musinzira yo namba agala nnyono okusinga chimuluza. Agamba chi mikono jange nyo naba tugoberera. Olita Dr. Beef Organica ku Jessica Beauty Center kansubire ebintu bikutambulira bulungi mpola mpola. Then mikono jange mina je muli mbagala nnyo. Olalero nyaga tufunemu obudde tuweko bye togeraganya mu kupikaragana ensi at a point. Tuyina kuita komiti bya dini katono. Tujja byebuuzaamu okusinziira ku ddiini gye tutwala. Bannabbi b'obulimba, abantu buli omu ne kye yeeyita ennaku zino eddiini, ddiini esusse naddala ey'obulokole. Recent wano tugenda ndikawano Kenya, waliwo omusajja bamuyita Pastor Aaron. Pastor Aaron Lukayo ndowooza lye linnya lye. Omusajja ono, mabigakawo, wiki ng'emu. Yali mbali baba na Kenya, n'abagamba nti Yesu Kristo azze we Kenya. Naye ekyaliyo kyali nti alina omusajja gwe yasanga ku street ng'afaana Yesu Kristo. Olumulaba ku screen. N'amukwata n'amutwala mu chaachi ye mu Nairobi omwo. N'atandika okukakana ku ndiga ze n'abagamba nti Yesu akomye we Kenya. Bana Kenya ne mwadankana. Wadofe baba yingira. Chichi. Abantu naku zinembera ebasusseeko kubeera enzibu. Desperacy nyingi bantu. Dini yesusse. Wavu bususse. Okubanga buli kintu kati. Osoku jane chilozo chono. Ochi implanting bantu. Okusinzira bobo ya gade. Apo niba chigula. Gema zima milo tusibi ya kusaga. Chivara tunebe dini dini vinyo mguanga ne monsiona. Kukasofa unogama. No little change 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 ulo. No implementing au. Changu nyo kiliza abantu nti kati kino kitegeeza kino kino kitegeeza kiri kwa msajja ono yafuna omusajja muzungu oyogumula mifanani muzungu namuteeka mu church n'agamba abantu nti ono gomula bako Yesu Kristo era wano mu Kenya tuli wa mukisa nnyo okubanga tufunya amadda ga Yesu Kristo omusajja ono yasasa maze gwanga almost for 2 weeks nga batambula bayimba abantu batandise okuyera enguudo abantu bagenda bamansa ebimuli bakola batya omusajja nga yambadde nga Yesu bwe yayinga yambadde ddala emyaka Yesu kye yabeererawo ku nsi kuno kuŋŋanyiza abantu ssente za buli kala Kenya eno eri abantu babiri abalowoozebwa okuba nga be bagenzeeyo omu ku bamuyita Daniel Kristo musumba omulala oyo yayise Yesu oyo gwe mulabako ye Michael Job. Michael Job ono musajja mu America, evangelist. Is an evangelist preacher. Bamusumba mu America. Service yo mu America. Yali Kenya eno. Abantu gwe bayitamu Yesu. N'omusumba. Egamba, buli muntu kati watuuse ali mu kuzimba situation eri around. Emwetolodde, okwesa omukisa ogumwetolodde. Okumanipulatinga abantu, okukyankanya obulamu bw'abantu. Afune mu kiyeetaaga akole ki agende bino ebintu bya bikiddeko mu Kenya woka gende South Africa ano w'omusumba ono gwe muyita Bushiru juzi wali omusumba still era South Africa yazuukiza omufu ekyo mwakiraba akafa ndoza mukalabaako South Africa muntu yafa yateekako kesi wali n'agibikkula alina kya kinene nnyo w'amaanyi n'agiteekako n'agibabikkulira batuuze n'abagamba no muli mmaiti kati maiti eno egenda kuzuukira tulandika okusaba esala n'ekwajja ne basaba after a few minutes omuntu n'azuukira siku n'agugumuka mulambe yali mu kesi yagugumuka mulambo n'adda mulambo ezi n'afuuka omuntu okitegeera n'agugumuka n'afuuka omuntu now this is the situation in Africa enembeera abantu bwe batambulira okitegeera yeewuunyisa okusinziira ku byetuwangaliramu kati we Kenya ono ngakyayo South Africa kati ni mbadde mwanetebe South Africa ono we South olwagenda amuzuukizeeyo omulala ne baleeta omufu omulala nga direct amuzuukize ebyaddiridde nze naawe okitegeera kati ono we Kenya siyo eggwanga wena badde ayitadde ku tension abasasamaza alimba erimbya bantu basaba gavumenti yakoze ekwata omunigo ono nga bayisa Yesu ne mundibootinga ne mugaba ssebo mukulu va mu ggwanga ddayo wamwe
Ndahe wa mwe, toki na kudamu matuwa fiyani kambasi ruwaza, na kubacha ankananya, uchitakira. Mino biyaba dewa no Kenya, Yesu ye ya gobedwe Kenya. Ya mgaza wa Yesu yomu Amerika, uchitakira. Habata wa suspect to kubanga biyaba dewa, kubanga Michael Job oyo Amerika. Yazi, ye Michael Job mbigambo biyabibwa kanyiza muko. Ya gaya mu Kenya achari, menga government ya batisi, buli ya defa na njiza kwa Yesu, dayo. Michael Job agamba, yale zi Kenya, umurukunga na naku wakati we satu na umuenda. In fact, zaina kuba satu, we Michael Job Amerika. Yali azi ewano e Kenya, okusasanya injili ya Yesu Kristo, okubulira mu masomero agenja ulo, okupreachinga. Chika ywa tumusaji ono, he's an actor, muzanyi wa film, by the way. Mu Amerika zanya film na bichi. Kati wali wazo kudisplay ingi mizanyo njawe Kenya na bichi. No kusasanya injili nga bachikola. Kati uzabi agazi ni basu kwa excitement na bichi. Obufirika, Pastor Aaron nga bafirika bala magenzi genzi kasta. Haba zenga anuwaru omu liyono omu simbi na munga pastor. Ina kusatu ziweddeko, ntiziweddeko. Jia angutu soketu gene mu church, mwa kukula ate zino. Nga wako wata bantu bawe, nga baka Yesu uno. Yesu nga nga kuwa muziki kukubo. Yesu nga nga kutambula nga asomisa bantu njiri, nga nga kukubulila bantu bigambo, mkulewe mti, mkama gamba pwati. Ye nga Yesu Kristo. Ochitegera. So, abantu bane tuwebelele mu at a point mubira bwano ne mugwanga muno mwebeli byenchi nyo abamba bakomba kungato abamba kuguza mmere tene mmere li holy you know abamba bina mazi abamba ina butambala buli omu nenzikiriza ye. There are some things you can look at nugantikali uli alese mmere li holy it's okay at a point uli alese simaya mazi onaisa katambala uli alese miti na ye there are some situations omutagamba tanti Yesu uyu a mere human being nawe nokola si you know ntizendi Yesu nkomye amadaga Yesu gegano mai amadaga Yesu bagalangiride emyaka n'emyaka gaganya okola kya okuba okati abantu lozensi bajiva kwa bantu bako basazo buli ekijja bakole ki bage nacho ne Uganda life yako tubera tetuba tusakobi abayimbi byoka kubanga si bibiza wensi tugeza kubanga tubafunira ebintu byenja obo so byebyo ebiri ku lifestyle nkola ne diga weekly lifestyle. Jafuna kwa wanadini mwengiru kutanya kusonge hiyo. Yesu ye Kenya yako zechi. Yafumudua.